abekika kyefumbe nga bakulemeddwamu omutaka Mbiro Sancha Walusi bibalamaze ku butaka bwe baka mu Busiro nga kuno kubawo buli mwaka bano begattiddwako abakulu b'ebika okuli omutaka Mutesa Sira ow'ekika ky'Engo omutaka Tongolo Wente newuuyo Muyenja David Nguni yamazika ekisaasi n'abalala bangi omutaka Mutesa Sira sibya ab'ekika kyefumbe okuli omutaka Mbiro Sancha emmotoka kumi okutambulira ku boda boda erinnya Walusimbi linnya kkulu nnyo mu Buganda kitegeeza ensibuko y'ensimbi eva mu kika kyaki banka gye mukuddeko basina ku jjengo naye dairekita basina ku jjengo nti kaboda boda kamukubye abekika kyefumbe basusse n'okugulawo banka yaabwe yitibwa basina ku jjengo ng'eno bagiteeka okusobola okwekulaakulanya buli asitusa okwogera ng'asiima enkola gye batandikao ng'abefumbe era ng'omutaka Mutesa Sira yasaze n'akaguwa oluvannyuma abakulembeddwa amasigendo emmotoka ne bodaboda okugenda batekeddwa emikolo wano akulira esigala Nagayebuleza bakkangoni Lameka Kiguzi wategeeza ng'ekisinze nnyo okutabula ekika kyabwe yabyanfuna y'omukungusi wa Vasi Rubiri ategeeza nga Buganda bwe yesigama ennyo kuno era n'enyamira nnyo olw'abantu abenyigidde mu kutunda ettaka ly'ebika abateekeddwa okubika okubikola ki okubyogerako eyo y'ensibuko y'emituba emirangira gyonna we giri mu kiki mu bika yeewunyiza nnyo abantu abatala omutaka Mbiro Sancha ew'omutana ng'ate bebamu abamugoba ku bukulu abasaba baganda ngaabagamba ebintu bya buganda okudda bati baganda nagamba nti guno omuzannyo ngufuddemu basunze n'esente akadekamu emitwalo 98 zikozesebwe mu bbanka y'ekika kyabwe ensubi za emitwalo 48 zidde mu cek zibadde emitwalo 88 omugatte nezibeera akakadekamu mu emitwalo 88 mu 5 omubaka wakati ka musawo Dr. Kidu Makubuya yakutidde ab'ekika kyefumbe okubeera abakozi yali agala kubya bufuzi naye nali simanyi nti naye ekika ewooma byetulabye ebyo ebibadde bibeerawo obukulumbo obukulumbo nabyo bitulaze nti ekika eyinza n'okuwooma okusinga eri omutaka Mbiro Sancha akubiriza abazzukulu okwekulira babe mu kwagala ebyobwereere abamwe n'abazzukulu ba Walusimbi ab'eddira effumbe okubeera nti tufuuka abantu abakozi tufuuka ekyokulabirako tulowooza ku kika kyaffe entakera okulaba era n'okumanyisa emitima gyaffe titeri agenda kukolera kika kyaffumbe okujjako gwe okujjako nze batusa abo yakusakidde eggulu yeno ku Lwabukedde TV 1